wano notandika kutusaba sente. Lawyer yena eyatugamye nti tusoke tusonde sente batubulye lumbu ye wali. That was a total mess. Muve mu bintu byokubba abantu mwogere amazima namwe mukimanyi nti lumbu ye take taliyo. Sose zizo na ziraga tebabalimba luli oli okero lyayogera lumbu ye yali bamulese tekyali kya kulimba lumbu ye bamuleta naye bamuletera manya agatali gage ebi bye mulaba musaculate nga mulabanga rumors kitufu lumbu ye bamuleta naye bamuletera manya agatali gage naye nga lumbu ye bamulete Uganda lumbu ye take taliyo naye mulachi government kyetake kisibutise ebitama kimanyi bwe kivaayo ne kyogera bichikuba kati basazeewo kusirika basirika ne kuzajja miru kashogi basirika kati nezino tebagenda kuogera teba kulya kinusumbu ogenda kulaba omulambo gwa lumbu ye tebagenda gukulaga kuba kibakuba take kijikuba okitegeera take olw'ensonga zaayo ne Museveni bakwata lumbu ye ne bamuwaayo okisegeera bino tetubyogera mbu twagala nnyo mubiwulire ne tetukyayagala kulimba bantu nze navaayo lwe nakola live ndooza nnaku nnyo emabega ne mbagamba lumbu ye mufu abakaaba ne mukaaba abakaaba ne mukaaba kwagala mwogera amazima temuddamu kulimba bantu mugenda abantu abamu pressure zabakubye ekitufu mukimanyi mbega temuddamu kulimba bantu abamu bakimanyi bulungi nnyo nti lumbu ye yafulumizibwa mwogera amazima abantu emitima gibulobba kuukamu buli balabayo ne bagamba update egenda kujja about lumbu ye nga bamulowooza gyali nze sagala bya kulimba bantu nze nababuulira tosobola kungamba nti take singa yalina lumbu ye mu kkomera lyayo neemala ennaku ssatu nga tetunamanya kkomera akiri alimu lumbu ye mufu ate lumbu ye ne bwe tunakola tetugenda kulawadde omulambo gwe kubanga kikuba take kijikuba tebagenda kwogera kituufu tebagenda kwogera butuufu kati hali eti munange bwete gweva ku peji yange gendo okolere ku yiyo this is my own page gwe wowa wulire byange toyagala biwulira this is the bitter truth abamu gye mutayagala kumanya ge mazima agakaawa sematimba Eric Mukasogamba ki gano ge mazima agatakaawa temuddamu tubuzaabuza lumbu ye take taliyo nammwe mukimanyi bulungi nti lumbu ye bamuleta ne bamuleta Uganda ne bamutusiza mu safe houses eyo obusajja gye bwamunyigira lumbu ye obusajja bwamunyiga tulina kusigala nga tugamba okero oliemu ono okero oliemu gwena nyombi Esther va ku peji yange genda osinikire muli amannyo genda kuguza abalala tontegerera nze tumusobola kungamba tugenda munaku kumi nga we musigala mutugamba lumbu ye ali mukomera bweriyo ali mulino mbabuulire kati tutandike kola
mbabuli ile tuteke pressure kokero oliemu bwemba mwade mwazikiza kazito kati buli omata andikaje ye kifana nchokero oliemu okero oliemu ne Muhammad Nsereko ebi bimwala amwogete muloza anti bali balimba amusajja bamuleta mwaka kasera ketwagambira mti alabika ali kunyonyi bamuleta that was a real story olumbu ye yali kunyonyezo Nelwa kuba ntifetwa itunonya linnya gatunonya lumbuye erinya simwe bamuletera lumbuye is true alive where is higwe na good dorin boba tolimbe gawa state house aliruddawo mbulira gwe tugambe nti ali mukomera wenu sikete tuchagala kubiya kutulimba Mbega iri de mbega ide tuongere teke pressure. Jeno toba vuma. Anti katite taddamu kumvumira kupeji yangi. Toddamu gukasono mvuma kupeji yangi nja kuvuma. Toddamu kumvuma. Zemba gambye biriye mwade mulegeza. Tudemu kati bwe take take bwe yalabye nti shijikuba. Yasazewo kusirika. Tosobola kubanga olibadde mutuze wettake. Mukaseera kano nga government yayo kukazito ketukoze nga up to now tebannakola yo press release, police yayo tennayogera, tewali security agent yonna yettake yavuddeyo neyogera. Okitegeera? Njagala mula mutandise okulaba ba blogger benale mu bonna nga balaga lumbuye mufu mwe mulabanga ebyokusaga lumbuye bamutta bwe bamala omujja mu information gye baagala ne bamutta ate tebamuttira ttake tebabali ekinusu lumbuye bamuvuga ne bamuleete Uganda nze gambye waliwo informa emengo yankubira olunaku lwe twali tumugamba nti lumbuye tanadde n'agamba mbasekeredde Ne mugamba nga minister wafu wa Shadow Kabigundi n'agamba nga babadde balina muyisaawo ng'amulaba. Lumbuye taliiyo. Lumbuye taliiyo tebabali ekinusu. Mwenna babalimba muno lumbuye alitake simanya alitake. That's a total lie. Njagala osiriikirire. Nsi kye yamanyi ku kazito ketukoze ku Twitter ku kikwa Aljazeera zonna tugenze ku online pages zaabwe up to now take a series bweno noweerimbaawo ne batandika okulimba temuddamu kuwudisa abantu mbulumbu ye gyali ettake temuddamu tulimba nti lumbu ye gyali ettake Najja wano ne mbagamba nti lumbu y'abasajja baamutta. Lumbu ye tali ttake. Navas. Lumbu ye ttake tali. Lumbu ye yafulumizibwawo. Bamafia lwe baamukidinapinga ne bamukwasa embassy ye Uganda. Abasajja ne bamulinnyisa ne bamuleeta e Uganda. Nze abasajja b'emmengo bambuulirirawo ne baŋŋamba mbasekereddemu abalowooza lumbuye mbutannatuuka Uganda ne baŋŋamba lumbuye yatuuka Uganda ne bannaabalala mwenda. Lumbuye baamutuuse Uganda ne bannaabalala mwenda. Lumbuye taliiyo. Lumbuye si mulamu. Temuddamu kulimba bantu. Tewali government ng'omutuze waayo yabula. Government omusajja lumbuye emyaka gy'amaze ettake n'abula. And up to now, government tevanga yo kola any official statement about lumbuye. Namwe ne musirika ne mulowooza mbu lumbuye gyali mulamu. Eno diru yakolebwa between government y'ettake n'eye Uganda ne bakidinapinga lumbuye. Tulitejje bintu bwoba owulira toyagala bifulu toyagala kuwulira byange genda ku page endala eziriko ezi love story eziriko ebintu ebira genda owulirize ebirala my page is purely politics bwoba owulira toyagala biwulira ndikankubulira ebikaawa tosobola kungamba
nti lumbu ye banga lyamaze ttake nabula ne wabula yo grupu yo netake ya security waliwa agambye mbu munsize bweru omuntu we bamukwata ulira waliwa ni angambye wano mbu abansize bweru mbu omuntu we bamukwata tebamulaga bantu mpaka nga bamaze okunoonyereza. Who told you? Mbulira yo kesi yonna wano babadde bakwata abantu ne babalaga lwaki oloza kulumbuwe mukyogera. Lumbu yali Uganda eno gye bamukolera tebakulimba mbu bamutira ttake. Tugumemu uko tomanya at least musabe busabi. Nze ngamba musabe busabi. Naye bw'oba tonnafuna kimyu. Bw'oba tonnafuna kimyu weesibonywere. Weesibomwe nze nkugambye. Lumbuye chances zo kubanga jali mulamu ziri 1%. Twekabire kizibwo kiruma okwogera, but that is the bitter truth. Lumbuye tosobola kungamba nakutuli mu munana naye nga government officials oyagala okunga nti okero oliemu tayogera na embassy yettake yatayogera nayo yayitika koordinatinga naye wamwagala kungamba nti abawamba Lumbuye bali tebamanyi embassy ye Uganda weri oba tebali in collaboration with embassy ya Uganda. Gwenjagala okwate gwatanaguma wesibe ekimyu nze nkugambye Lumbuye. Lumbuye byonna mujja bikola. Lumbuye is another John Bosco Kibala Masula. Exactly. Tetugenda kulaba ku mulambo gwa Lumbuye. Nkida muligamba akakaza akokayogera. Oyinza okuba toyagala tukyogere. Naye nze nkoye ebyokulimbalimba abantu mu Lumbuye akyali ettake Lumbuye temumunoonyezaayo taliiyo. Ettake olunaku lwe mwalaba okero oliemu lwe walaba nsereko lwe lunaku lwe nayogera n'aba abasajja b'emmengo ab'omunda omusajja Lumbuye baamuleeta kwayo nyonyi yennyini gye mwali mutamatama eya taxi airways ekwennyini kwe yajjira ne bannaabalala mwenda era lwe baamukwata baamutuusizaawo embuya. Naye bino bye bali mu kukola kati mulaba mwewunya lwaki okero oliemu ya city cap to now. Kubanga kyali kikuba gavumenti yettake ne bagamba okero oliemu asirike taddamu kulabikira wadde mu social media. Mwe mulowooza lwaki ya sirika? Twongere okero oliemu muyina okutuwa omulambo gwa Lumbuye. Okero oliemu njagala buli ayina post. Buli aine kifaananyi ky'okero oliemu muddeemu mukiteekeyo. Okero oliemu ebintu yabyogera nti yali mulalu yali ayogera amazima ng'amaze okoordinatinga ne embassy yettake ya Uganda nti no Lumbuye bamulina mu ttaano ne bamuteeka ku nnyonyi yettake ne bamuleeta. Kati yenna gw'alowooza nti Lumbuye ali ttake gendako weebake osaaleko ogenda kuddamu akalowooza byenkugamba otandika bifumiitirizaako weka. Fena Lumbuye atuluma. Fena Lumbuye atuluma. Fena Lumbuye atuluma. Nenze mbagamba Lumbuye taliyo. Oyagala kiwulira oba toyagala kiwulira Lumbuye taliyo. Sharinga information eno okero oliemu sebo.
Todamu tusiri wali yako gusajia uwe. Okero olie mutuwa agala lumbuye. Ochimanyi bulungi nti lumbuye. Mwamu kidnappinga, mwamu teka kunyonyi. Nemumuleta nze gambye. Ninaba kungube mengobe na yogera nabo. Nebandaga nti lumbuye. Bamuleta kweye nyonyi ye nyini nyini kweyajira. Neolo kuba abamu mwaite mwagala biula. Wetuwa yogera abamu mwamvu mabuvumi. Njagalo gendo some message ya muwada nku nyingi. Kuba muwada kuchisawe yali wentebe. Muwada. Lumbuye ba mumu isako ngatatege denti ba mumu isako lumbuye. Oshegera. Na yenga lumbuye ya jira mumanya malala. Lumbuye ya jira manya malala. Ti ya jira muga lumbuye. Kati fetu ali tulinda chimu. Tino bantu cha abaja kunyonyi. Nga fetu tunulida lumbuye. Ti ya jira mwaga manya. Njagala mwogere temudamu kutulimba. Bali na kundizwa pressure za lumbuye. Temudamu kulimba bantu. Mukimanyi bulungi. Kyekiddako tutandike kuteeka gavumenti ya wano kuninga. Abasobola vume yetake mugivume mu kkooti ng'oba kipulezidenti oba tumenye kati manya aga security agents. Etake tutandike kuba. Tukuba abasajja b'ettake tebasobola kuwaayo musajja abasajja b'ettake bakwata lumbuye bawa gavumenti ya Uganda bayina ebiragano byabwe basayininga ne bamuwaayo abasajja ba wano ne bamutika ne bamuleeta lumbuye olwamuleeta bamuteerawo mu interrogation house kye baali baagala kumanya lumbuye ani amuwa amawulire. Mwabalinda lumbuye mbu bagenda mupaledinga mu court tebagenda mupaledinga yo emisango gya lumbuye banyini buligwe bali buli yali amwachuzinga bamuyita abemengo ne babayita buligwe bamanyigo yazake emisango ne bamuyita ne bamusalira ne gugwa gwalinda lumbuye mu court ze Uganda togenda mulaba kubanga bwe bamuletera mu court tuba tugenda kugulawo omusango tuwabire government yettake kyetasobola kwetulisizaako bomu. Tebagenda kwetulisizaako bomu kubanga kiba kuba. Kakati aba wano mbegayiridde fena tukwate Uganda tubadde tetunneekalakaasa. Mbega ide tukwate bipande nga kulikolye buligwe mumanyi nti yayogera nti lumbuye bamuleta ku embassy wano. Mbega ide tukwate bipande tukwate kesi tugende tubanje abamanyi okero liemu wasula muje tukwate bipande tumugambo okero liemu mutuwo mulambo gwaffe. Mutuwo mulambo gwaffe. Lumbuye mufu. Inze nkozo okunonyereza kwange konna ate kwolo na ina abasajja aba era okuvolo abasajja bemmenku kasaba ngamba nti mbasekeredde ba nali nemera ko ngabagamba wa lumbuye tatuse ne bangamba mwali muloza tugenda muisa okugundi nansekerera nangamba nkusasidde nnyo naye gwe manya nti lumbuye bamuleta Uganda kwo eyo yenyinye nyonje mwali mususpectinga yenyine yamuleta oyagalo kitwala obato yagala nze nkugambye tetusobola kuba kaziroke tutadde ku embassy yettake and up to now tewannabayo wadde security gundi yonna meeting gye batuuza wadde press conference ne bagamba lumbuye kubanga abadde mutuze wettake. Waliwo agaye politics is just that a game. Olaiko bade tokimanyi. Lumbuye mufu.
gwe wena ampakanya nchiddamu mubi ko mulundi ogwo kubiri najja luline mbagamba lumbuye mufune muwakana nkomiyewo after 4 days mbagambera lumbuye mufu maka kivumbi kale gwe gamba anti laizi katimbulira wali nze njagala nku njagala omonitalinge TV za Uganda, NBS, zona that day. Njagalo jukiro wana wakala katabu na. Eyo TV, NBS, TV ya State House. Bala gabona nebacha chanchanga. Bala gulululu, rumbu ye, ya demwa ya same. Ngaba mulina mutano. Naye mwe temwachi twalako budde ne musirika temwamanya kyalichi lumbu ye yali atuse kutaka lye Uganda ne batandiko gamba buno bucyacyanche bukole mizira nkugambi bwe mwade mulabansere konsere kuyagambye ngalaga lumbu ye mufu lumbu ye mufu oyizo kubato yagala kitu oyinza okuba toyagala kiwulira lumbuye siye muntu owa bulijjo gwe basobola okweka mu kkomera n'abasibe ne bagaana okwogera lumbuye mufu nkiddamu saagala kumanya gwe maka kivumbi bw'oba nze neetegeerera munange ate ffe abasala k'ekiro Katonda atubikkulira munnange ffe tuzuukuka ekiro ne tulajanira Allah ng'olina ensonga gy'omwebuuzaako n'akuwulira naye nze nkugambye lumbuye bamulete Uganda bamafiya be Uganda ne bamutuga katoyagala kiwulira lumbuye teyewangako obutwa gwe Keira naawe totusiriwalirako wano kojo mugezi tetuso ndabi abantu bakulajanira wano abantu mubabulire kitufu nti lumbuye yatuke Uganda ba mafia ba muta lumbuye take taliyo lumbuye take taliyo lumbuye kumanyi galina tasobola kuba mu government mu chemba ze take ne watabawo press release wadde chi bali kiriza babasaje ne bagamba is true lumbuye tumulina ezensite zisobola kola olaba necha fechifu chavayo ne chicha chancha bolye mune bavayo buli omuna ayasama ebibye buli omuna ayasama ne balaga lumbuye ali kutaka lye Uganda nze amaso gona nalinga tunulide mengo abasajja be mengo ba insider ba mayega ne bampa mawulire ne bangamba mbasekeredde bwe muba temunaka kasanti lumbuye yatuse Uganda lumbuye yatuke Uganda kwolo lwennyini bwe mugamba nti enyonyi yetake yali emuleta yatuka tambu za video eno bobo kyayinamu okutya aja tiriri nze nkyogera nze kenyini nze Nusifa. Te government yetake. Te sobola kusirika mpaka kati. Ngeyina lumbuye. Ba mafia kye bakola. Bwe bamukwata, bamuleta kwemba seye. Bwe waliwo tweet emu etambula nga ba mafia nga balaga, ba mafia bamukwata. Nga waliwo abagaya bamu abetake balaga. Nti lumbuye abantu be batamanyi bajja ne bamuwamba ne bamufulumya nga tebamanyi njagala sagala kulaga tolaga nnyo love ngonziramu bango onvuma njagala osirikirire lwaki TV zoneze Uganda kulunaku olwo ennyonyi lumbuye bamutuse Uganda zaali sawa 8 ez'ekiro munane ez'ekiro era TV za wano zamanye zisinga zonna nti lumbuye ali Uganda njagala mu abayina ba mikwano gyammwe egiri mu intelligence jijja bagamba ekituufu lumbuye bamutuuse Uganda era bamutira wano Uganda kati nze omugumu w'omutwe eyajjula tiya gas
nze ngendo kibagamba bwoba tonaba kumanya nze nga zalinze information zange nze lumbu ye mufu naye mutuyambe kimu bwe muba muya omulambo gote mwagusula mu asidi ate nze mbabulide lwaki tebasobola na tuwa mulambo kuba watukwatira omulambo tugutwala ku taki embashi taki embashi nga tumubuza omutuzo na abadde wamwe mu nsi yamwe kiva kuchinga yafiride Uganda kiba kijikuba kakati gwalowozayo omulambo n'omulambo tebagenda gukuwa tewali koti e Uganda jibagenda kuproducinga mulumbuye kubanga etake teina we yasaininga ngetuwalumbuye njagala muddeyo mugende kweni BS kuluna kuolwo mulabe programu za abbloga bazahala toto mwamuloze bebali bogera bali balalu muloza bali balalu lumbuye bamu tanchidamu gwe temudamu kutulimba tosobola kungamba na kumunana olitake mbusimanyi temuna mulaba njagala okwebaza kanso muwadanku nyingi muddeyo musome tweet ya muwadanku nyingi emirundi nga musanvu bwoba tewagitegedde genda ofune omuntu omulala agikusomere kigambo ku kigambo ng'agikunnyonnyola ojja tegeera ekituufu Segalega Joseph munange ate gwoli mukwasamira ku page yange ngate atenga mu simu yo oyina pages nyingi nyezi li live kati sira lwacho jo yasamire ku page yange yo page z'ebimansulo waliyo page endale wali ezikola nyingi kati sira balwacho maliro obudde ku page yange Segalega njagala okwebaza kanso mwada nkunyingi muddeyo musome message ye yagambye batambudde komera buli kyemba ze basuubira lumbu yetaliyo chances zaweddeye ziraga nti lumbu yalitake kakati gwe bwatu wanategeera nze nabuuza omusajja ankakasanga wemmengo lwaki alowooza nti lumbu ye yali atuuse deruga n'agamba mwada nkunyingi yali ayimiridde ngalinda ebyo musajja ne bamuyisaawo nekirala nababuuza ne bagamba twali tetusobola kubabuulira nti natuuse kubanga tetwagala ensesa samale nekirala bamanyi obuzito bwalumbuye njagala looya mwalabyeko looya waawo owettake lwaki balooya b'ettake tebakolayo press conference ne bayogera about lumbuye njagala kati nze mubise mu nvume nze kirungi omuto gwange gwajjula tia gasi gwaguba ulira nyode tia gasi amala I've been tortured to the fullest kati nze naguba kati mubi lumbuye mubiko mulundi ogwokubiri lwenyajja luli na mubika na kati mukomyewo mubika lumbuye tali yoteba kulye kinusu tambuza video yange chechidako kati tukwate bipande tugamba okero liemu atuwe lumbuye kubanga yachogera na tugamba lumbuye alikunyonya ajja kati tuteka kazi tokokero liemu mbega ilide aine kipande aina chichi tandiko postinge okero liemu atuwe lumbuye kubanga yatulaga lumbuye alikunyonya atuka bamutusa bamuteka wa okero liemu tasobola kuogera bintu byangu do bya street aba yakoze liaison ne embassy ye take ye Uganda I mean ne embassy ye Uganda take pump sense into your head ne bwobo ina love nyingi nyonga kine kyoko ogwera nti lumbu ye yafachi kuunyira zizi teka mwa magezi amazale
njagala webuze lumbuye kubunene bwe ettake lumbuye ettake abadde munene sirwa kubanti abantu oba nti ambassador obachi bati mukaliba erumbu yabadde munene mwerwachi muloza embassy yettake esirise ngane kukashogi embassy yettake yavayo neyogera lwachi kulune esirise. This was the deal between mafias aba Uganda ne mafias ne ba mafias betake ba mafia betake beba kwata lumbuye ne ba muhanding over kuba mafia be Uganda ba mafia be Uganda nga bakoze da passport mwajira kubanga lumbuye iye ntufu yali yagwako kati gwetandi ko kuyiya lwacho kutuka kati tewali wadderoya wadde gwetulowoza anti wettake agamba anti yalabye kumbuye wadde wulire komera lyalimu wali wana ye kubya yakaleka kwe kubya yaka wali kulongo peji wali ezebisiyaga eze peji endale za endala ziliko bisexist gundi gendo olabe sexy movies gendo olabe ebirala gwagamba nti oli kulongo peji eno yabya bufuzi piwa kati geno nonye peji ezendale zogera ku sexy eziyigirize ebintu ntwe ebirala lala yange jiveko omanyika satuogere ebitufu nga mutandiko sama sama nga bumbega butandiko tekako lumbu yali take lumbu yetake che komera lyali mulye mumanyi musiri wa za bantu mbulire komere take lumbu yali alimu ice cream awedo regalo mulo dewa bungire wali waganye munange they deployed military on the embassy which embassy lumbu yesevu dikabakazi life must be set free. Wabiyabe mengo tebagala biulira. They have to return people's money. Echia sende sichi echikulu wabula. Echia gundi sichi echikulu. Chetuwa gala. Tuteka kazito kwa okero oliemu. Okero oliemu amanyi lumbu yejali. Temudamu na mulala yenaku wasiri wazambu simanyi lumbu yalita. Ketebaba liye chunusu. Okero liye mbiyali ayogiri alikonko shua ya tuza press conference nga mulamunga alisoba nga mazokora nga mazoko atagana ne embassy ya Uganda etaki nga mazoko atagana na yo bulungi na kola press conference nga ategera bulungi na yo luokuba abetake bachikoze konga chiba kuba neba mugamba tadamu kuogera. Nize wali wowe menge ya mbuziza, ntioka kasokero liemu ya zemune yegana. Njagala gwena ngamba, busimanyi bichi, ungambe, ntirumbu ya alimu komera lietake rino. Rumbu yetake talio, rumbu ye, aweze zena kungatano, ngabamu lete Uganda wano. Kati, soko tuze ngalabi yu. Munange nafe abamu twetegerera munange ife gwo oba olinda kirala linda ekirala batinze nkugambye tuteka akazi tukwokera oliemu atubulire wa komera akirumbu yemwe bamutira okera oliemu tubulire komera akirumbu yemwe mwamutira Zavuga Charles ulira uno katerinya lya zavuga wetu mali achi munyampigwe buwizi lumbuye aha sija kudam wanukuliko manya abalisoba bagendo kudam tone senyonga genda ku page ya president jobolinda information yange vako jiveke yange
Rumbuye bamutusa. Bamuyisa Kenya. Gwangamba nti bamuyisa Kenya, yes, it's now 10 days. Bachi abalimba, baba sibye ebinyu, mukabye. Gwetone senyonga vwa kupeji yange, bobo ina information endala gyo yagala gendo ojifune walala. Okero liye mwenze nchidamu. Abe mengo basanyu funyo rumbu yeba mulina. Bamu laba nako. Era gwalooza. Ntino rumbu ya chali take nkusekerede. Abasajja abe mengo basanyu funyo. Musinguzi Ronadi. Ate byo kufumbirwe sawa zino obijewa. Wachi wetu lisizamu kobo musawe. Atereera de kumulamu. Abasajja b'Emmengo basanyufu nnyo mwe mwali mulabye nga banyega ekigambo kyonna. Kasita babayita ne balaba Lumbuye nti atuuse ne bannaabalala mwenda ne bakkakkana sisi. Lumbuye mufu. Toddamu gwe nassa nakugambye Lumbuye mufu. Lumbuye bamuleete Uganda. Ennaku ttaano emabega temwagala kiwulira. Kojja omugezi. Lumbuye. Nakugamba kojja nze naggambirawo ne gamba Lumbuye bamulese n'ongamba Nusfa. Lumbuye akyali ettake. Ettake taliiyo. Lumbuye ettake taliiyo. Tebabalye ekinusu. Temuddamu kulimba bantu mbu Lumbuye ali ttake. Abe Mmengo basanyufu kubanga Lumbuye baamulabako. Bino byenjogera sikulimba saagala ngambe nze nali nkola Mmengo. Tongamba nti sirina intelligence Mmengo. Lumbuye lwe bamuleeta nayogera n'abasajja abaali bali obubi ennyo nga baagala Lumbuye. Ne bangamba mbasaasidde bwe mba mulowooza nti Lumbuye tatuukanga Uganda. Kati sisobola kubamenya mannya baba buulira wano. Bati nkubuulira Mmengo izi hape kubanga Lumbuye bamulabako. Kati ono tona atulabyeko. Tono ndabyeko. Kakati mbega ilide, kati ya chidako, nze mbabuli ilide. Kati ya tuba tukola, mujie tuwekala kase, tugende wokero oliemu. Tugende wokero oliemu, njaga lencha, mwena, ababa deba saba kubanga tumusabye kakati tumwagala. Lumbuye mufu, naye tuagala, mutulagobe, oba mwamuteka mupipa ya asidi, oba mwamuteka wa, mutubulire, okero oliemu omanyi,